Um, okay. Ladies and gentlemen, musibye mutya. Weekend kansubire bagendedde bulungi. Weekend etandika butandise anyway, it is a Friday. Abava okukola mukulika eyo, abava okusaala, bagenda obugenzi okusaala, nammwe tubasabira mutuuke bulungi. Ekiriwo olunaku olwaleero, ngenda kwogera ku bakulu batunuddwamu omulundi ogwokubiri okuba nga baweebwa kaadi eya NUP n'okuwa endowooza zange ku nsonga ezimu oba endala n'okulaba wawe ki ekiddako here and there. Ekiriwo National Unity Platform yafulumiza obubaka ffenna twabulabye. Ndowooza exercise eno y'emu ku exercise ezibadde zitunuuliddwa mu kalulu kati mulinde katono just njagala kufuna wano gundi eyo anyway Mindeko, just a minute. Okay, gifunye. Okay, so exercise eno eyokulonda ababaka abagenda okukiikirira NUP ku bifo ebyenjawulo ffenna gye twayise vetting process ebadde exercise y'amaanyi nnyo ekyagenda mu maaso ebitundu ebirala kubanga sofa bakareleasinga ba candidates abagenda okukiikirira NUP mu Central Region as well as Eastern Region, kakati bagenda kuzzaako Western Region as well as ne Northern Region. Exercise NUP gyeteekinze on eyokuba nti ne vetinze ba candidates etunuuliddwa bannabyabufuzi bangi nnyo mu Uganda ne mu nsi ez'ewabweru. Olw'ensonga nti wabaddewo president mu byobufuzi bya Uganda okuba nti nno obumyufu bwavaawo mpitewo oba ebyobufuzi byafuuka byavaawo mpitewo byakuttingana bya violence n'ebintu ebifaananako ng'ebyo kuvumangana n'ebintu ebifaanana ng'ebyo. Ate okuvumangana kuno nga si kuvumangana nti kwa bibiina against another kibiina wabula si violence against kibiina another kibiina wabula violence within the same political parties nga bwe tulaba NRM violence, FDC naye eyinamu owaayo kyemuva mulaba nti twafuna splitter group eya FDC emanyikiddwa nga ANT n'ebifaanana ng'ebyo. DP naye eyina violence yaayo. Waliwo violence za bika bibiri, waliwo physical violence ne wabeerawo verbal violence nga violence eri verbal then ne wabaawo ez'okwerangira gwe wayagala muka musajja gwe wakola kino gwe wakola kiri, that is also violence. So ogenda okulaba nti bino ebibiina byonna ojja weegendereze opposition political parties in Africa as in Uganda in particular buli we ziva mu kamyufu there is always a splinter group evaamu negenda ne forming ekibiina ekirala. There is always dissatisfaction. For example, in 2010 Mukulu Sebaggala amale yeesimbawo ne Norbert Mao ku kaadi ya DP omugenzi kati Alhaji Nassan Ntege Sebaggala. Ntege Sebaggala bwe yeesimbawo ne Mao n'amukuba akalulu. Ntege Sebaggala yagenda n'acreating ekibiina kye kimanyikiddwa nga Liberal Democratic Transparency Party. Ekibiina ekyo n'agenda n'akiwandiisa era oluvannyuma
n'agenda n'akola alliance ne President Museveni. On the other hand, still akalulu ka 2015-14 aka FDC akamyufu kaabwe akokuba nti no balonda presidential flag bearer oba agokuba nti no balonda flag bearer, presidential flag bearer between Kano Dr. Kizza Besigye as well as Mugisha Muntu. Ebyavaamu byalaga nti Mugisha Muntu in the end yagenda n'akola ekibiina kye kakati kyetumanyi oba ekimanyikiddwa nga ANT. There was an exodus yava mu ANT, as well as, by the way, the reason as to why nti NRM asimanyi lwaki, but there's NRM yo buli weeba n'obutakkiriziganya oba n'obutakkaanya. Most of the people will leave the party and maybe join political parties eziriwo at the moment, oba sikyo they will kugumiikiriza then balinde government ejja mu bukulembeze, then webanga NRM they would be redeployed in other places here and there. Ojja kulaba nti DP nayo obumwifu bwayo actually mubaddemu splinter groups nyingi, omuli Social Democratic Party eya Mike Mabike, omuli Truth and Justice, omuli Subi Pressure Group, omuli PDP eya Abedi Wanika, and so many other political dispensations eziva mu internal processes zino ez'ebibiina. So if at all the internal processes are not being handled carefully, oba ogenda kulabawo more splinter groups eziba ziva mu bibiina bino, then there's forming their own good political parties, or one is forming a pressure groups in one way or the other. Now, the reason as to why People Power in managing of succeeding as we speak today, over in this case NUP, is because the NUP and People Power doesn't emerge out of teyazalibwa kibiina kirala nga tulaba nti FDC of course yazalibwa NRM, because without NRM we cannot have FDC. Ojja kulaba nti no batandikira mu reform agenda, we bamala reform agenda ne tugenda mu multi-party politics biki bitwala tugende, then oluvannyuma it metamorphosed into the FDC. Now seed political parties like UPC, DP ezo zali formed even before we had independence, and then up to today, that is how they have managed to survive. Kakati ebibiina ebigenze bizaale ebibiina ebirala mwe muli ekibiina kya FDC as well as DP. DP ezadde ebibiina nga ebibiina ne pressure groups nga Subi, TJ, and so on and so forth. Kakati FDC nezaala ekibiina nga ekyamukulu ANT amanyikiddwa nga Amuriati Oboyi, but on the other hand abantu abasinga babadde bava mu FDC bwebanga balemedde okukwatagana ne Besigye ate babadde baddangayo mu NRM. Case in point is people like Lulangalanga Lubaramina, people like Betty Kamya. Actually even Betty Kamya left FDC naye yava mu FDC n'agenda n'aforminga party ye emanyikiddwa nga Uganda Federal Alliance. Because Uganda Federal Alliance, Betty Kamya yali mubaka wa FDC, then she left because tebakiriziganya Kano Dr. Kizza Besigye on how ekibiina wekirina okurunningibwa. So in the end, Betty Kamya forms Uganda Federal Alliance, and after that n'agenda n'ajoining ekibiina ekya kibaita NRM as we speak today. So the success of FDC NUP is because NUP over People Power is because Honorable Kyagulanyi as a person is because abadde talina kakwate nti no one can come out and claim nti nze nakola Kyagulanyi. No one can come out and claim nti nze nakola because of where NUP is, because of where People Power is because of me. No one can come out and claim that. That's a very, very big good point. Secondly, NUP as a political institution, actually, because NUP is People Power. It is Bobby Wine. Because someone will say that NUP Chibalama yajikola, yes, Chibalama yajikola, na chibina chi yakola te yakola NUP. Yakola National Unity Reconciliation and Ismani Conservative Party. NUP chibina chidala nyo from National Unity and Reconciliation. It is a merger of People Power and Chibina cha Chibalama. Then we have this. So without Chibalama, would we have had an NUP? Maybe definitely not. But without Chibalama, would People Power still be as popular as it is today? Definitely yes. Now, from that point, tugamba nze ngamba nga nze nti
People power tebadde born out of these seed of traditional political institutions zetumanyi for the traditional political parties, and that is why it has managed to succeed. Kakati, it is upon that background nti wetulaba internal processes eza people power ezigenda maaso zetulabye olunaku olwaleero. I mean, you cannot so olwaleero but zetulabye mu ngeri gye bachuzingamu ababaka, you cannot tena kira kyoyinza kwogera but to appreciate how these people are doing their work. Because most people might say nti bano abantu they are political novice, tebalina kye bamanyi biki beetaaga ffe ba politician. Naye olaba Norbert Mao, people who have been in politics for 20 years, DPM Lemmy Okuraniga, FDC is struggling, bonna tebasobola na kukkiriziganya on how they vote in their kamyufu na biki. Kakati kitegeeza nti NUP erense strategy empya ey'oku choosing aba candidates. Era by 2026 ebibiina bingi nnyo bigenda kutandika okuadoptinga strategy eno. Eno strategy eya vetting nyungi nnyo because eleetawo accountability eri ababaka, eleetawo ababaka okuba nti nno babeera, because vetting means nti mujja kutunula into their academic documents, mujja ku analyzing their ground, because what most people in NRM do is this: ajja genda agambe nti kangende nnyonye bonna badelegates be NRM mbasasule ssente bajja bannonde then ebisigadde tubimale. N'abasinga babadde bakola mu bibiina ebirala okukola obumyufu bwabwe and so on and so forth. But the problem with that is these people are not held accountable. You do not do background checks about that because it is overwhelming. It is a very big overwhelming job. Chovora banti Tango Doi actually by next 2036 she is not coming back. Tango Doi bagenda mukoba. Ate kigendo mugobya Kalulu, Kawa, Kesembabuli. Aka Kasodo Noyo Mwala Shase Muserule. Because look here, these are two big giants. And they wield big power in NRM. Kakati wonyizaako omu oli omulala agenda kukolana. And let me tell you, in Ugandan politics, about politics when NRM, just make sure you are never on the wrong side of Kutesa. Because if you're on the wrong side of Kutesa, he's going to come after you guns blazing. At least you would rather humiliate Kutesa as an individual, but do not humiliate his daughter, Gwabadari Sengo Muska. Whereas there is an invisible hand of President Museveni that played in Zimbabwe, but Kango Doi as an individual was between a rock and a hard wall. By 2026, tagenda kubeera ku scene. And Tango Doi is yali musomesa wange. He was my teacher, yali asomesa history. Era yali principal, era nga mulaba ayogera ku TV watyo. He's a good guy. Era ye muntu yali omu ku baali basinga okukalakata government. But I do not know how he really ended up in such what do you call that thing? In such ending up in such a situation, to the extent that a full doctor Avayo now was that some people are threatening me. Yes, that is what NRM is all about. Nti bakujjako gwe ekitiibwa kyo ng'omuntu nga n'oyoleeta ebitiibwa byo nti noze ndi historian ndi doctor nga tebikyakola. So at the end of the day you are going to cross two people, because look here, oli mu camps bbiri zonna zirina abanene. Emu erina Janet Museveni, endala erina Sodo, endala erina Sam Sale, eri endala erina Sashi Mukyerule, gundi Sam Kutesa, but endala balina Muhoozi Kainerugaba. Two forces. Go tell me how he will still be in power up to 2026. He's not. Because these people are going to make sure, Kutesa is going to make sure that Tango Doi and his entire crew are dropped. Well, sagala nnyo kuyingira mu bya NRM, but these are things that we tugamba abantu for bagamba simanyi for one is for what, because you cannot end Kutesa's legacy just like that naye n'amalaga kuleka. You cannot end Kutesa's legacy n'amalaga kuleka. Away from Tango Doi and their so-called internal processes, NRM, katudayeko people power, the NUP. What these people wanted is processes zaffe zibeeremu nnyo violence. Violence yaffe overshadowing ebiri mu DP, ebiri mu NRM, n'ebiri mu FDC. Most people were saying this. Bagambye nti Nandala Mafabi, for example, yesterday said nti abantu abasinga abali mu NUP, these are people who are political refugees, abanyonya akadala okujja okufunirako ebifo in one way or the other. Naye tujja mubuuza nti Nandala Mafabi, look here, how many people has the FDC dropped who are incumbents in constituencies? For people power, we can show you people we have dropped nga ba incumbents nga bali mu constituencies. Abamu ne bayita ku lugwanyu.
Shekera, omusajja ono Sempala Kigozi Emmanuel, he's a very, very good guy. I know him, Bichi. I would have liked him to go through, but he didn't go through, and I'm okay with that. Taisem, but he's an incumbent. Moses Kasivante, Taisem. Why would you make an argument? No gamanti, abantu abajja mu people power baagala kukozesa Bobi Wine. Because Bobi Wine, bannabya abufuzi bonna babadde nga bajja nga bagamba nti people power abo bonna abadde buloko bazze kubakozesa. Look here, by the way guys, thank you very much mwatuwoninga. Era twawulira ebirowoozo byammwe, ebirowoozo bya Gashumba twabiwulira, ebirowoozo by'abasajja bivule twabiwulira, abasajja bonna abaagala okujja okukozesa ekibiina. Ffe kati twabatadde ku minzaani ne tuba vettinga. So kakati tuyinza kakati ku building argument ng'ogamba nti people power abo bonna abantu abeetolodde Kyagulanyi balina bye bamwagalako, baagala kukozesa kibiina. Kitegeera, mbu baagala kukozesa kibiina ku achievinga bintu byabwe. You cannot say that because kakati ekyo it is thrown out of the window, completely out of the window. Tosobola kuddawo n'olisa Alan Ssewanyana mu kakungunta emirundi ebiri n'okwata Sempala Emmanuel Kigozi n'omuteeka katebe n'omugamba mukulu Sempala omwaka guno katuleete David Sserukenya then gujja kujja omwaka ogujja nti kale n'okwata Sulaiman Kidandala, former deputy mayor, former councillor LC5 Kawempe North, a very intelligent gentleman. N'okwata kadi n'omugamba Sulaiman Kidandala kadi lindako katugiwe Ssegirinya Muhammad gwe tujja kulaba in the next 5 years. Oba tujja ku appointing in other different positions. This Sulaiman Kidandala agamba yes. He's a DP block, but DP. Actually, Sulaiman Kidandala came on his own peril earlier before even DP block. He's a very, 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 very hardworking guy. So kakati abantu bano bonna babadde bakuba people power nti tuli ba political novice tetumanyi ngeri ya kutambuza kibiina simanyi tetukola biki. All those arguments zonna zibadde nkube. No politician, teri muntu akola byabufuzi, ba professor simanyi Mwambusa, ba muganda wa fono ayandika mu observe ono Musiraamu ayambala galubindi mwerabidde erinnya lye bonna. No one predicted how people power and NUP is going to run. Era bonna internal process baadde bagitunulira ya vetting nga bamanyi egenda kubeera all about ani akumanyi, egenda kubeera all about favoritism, egenda kubeera all about nti kiki kyoli, what is your status. Bashegera naye ogenda okulaba engeri gye balonza abantu, the way they are voting, the way they vetted people is kabadde, it is a test. Ebadde test y'amaanyi nnyo eri ba candidates, ebadde test y'amaanyi nnyo eri ekibiina, ebadde test y'amaanyi nnyo eri democracy ya mu Uganda. It is Kyagulanyi going to favor abantu bakyaliibe batwazirwanako 25 guns? Is he going to favor the 25 guns to demo the same political process? NRM jezze kozesa nti oba warwana oyina favor zino, oba tewarwana gwe sooka olinde. Kakati kitegeeza ebyobufuzi bikyuka, ebyobufuzi byatwarwana oba ebyobufuzi byaffe twakisookamu byonna bibadde bashed. Because ojja kugezaako okuanalyzinga nti abantu balondeddwa kusinziira ku ki, naye nga nekibasinziirako tokiraba. It is hard. And let me tell you one thing. If it comes down to the line, nga tosobola kuanalyzinga lwaki omuntu ono yalondeddwa, lwaki ono yaweebeddwa kwani oli n'aweebwa, just not it was the competition was number one very stiff. Ekyokubiri temwabadde mukyekubira, ekyokusatu temwabadde mu corruption. Because kankubulira abantu bonna toyinza kungamba nti ono candidate yabadde asinga candidate oli. Ebintu bye babadde bonna babadde balina bye beesingako. Oshegera kakati for example ojja kutunuulira omusajja nga katulabe kansoke mbasomera list ku bantu abaddiddwamu mu Central Region. Kalangala District, Freddy Kintu, Lwanga Semala, Lubaga North, Kawali Abubakar, Kawempe South, Kaziwe Bashir, Kawempe North, Muhammad Ssegirinya, Makindye West, Alan Ssewanyana, Ntwete County, Edward Myande, Bukoto West, Kamanzi Francis, Bukoto South, Kagabo Twaha Mzei, Masaka District, Nakiyemba Harriet, Buwekula North, Mubende, Bakaleke, Kayira Peter, Kasambia County, Simba Burhan, Rakai District, Umane Mpinda, Rubega Grace, Remiyaga, Sembabule, Ziridamu Paul, Busiro South, Matovu Moses, Makindye Sabagabo, Sserukenya David. Oya jagamba iti
ono gundi asinga ono gundi asinga oli. Yes, bano bonna ba candidates ababadde mu kakungunta ka FUNUP bonna babadde very very hard working, bonna bali very hard working, bonna ebisanyizo babiina. Nasanyuse nnyo okulaba nga tewali muntu agiddwa ku kadi ya people power lwakuba talina biwandiiko byakuba nti teyasoma. Batuyita abataasoma, batuyita nti nno tuli bayaaye, tuli bawemuzi. Gwe ndagaayo candidate omu yekka gwe baawadde kadi ya NUP olw'okuba awemula nnyo. Ndagaayo candidate omu eyawebedda kadi mu NUP olw'okuba awemula. Mu FDC bagiwa Stella Nyanzi. Stella Nyanzi bagimuwa mu FDC. Stella Nyanzi bakwata kadi bagimuwa mu FDC. Gwe ndagaayo candidate omu gwe baleese mu NUP ne bamuwa kadi nti olw'okuba oyo candidate yasinga okukuba emiggo oba yasinga okuba abantu amasasi okuba eyo quality woba nga tottanga ku muntu mu NRM nga tottisangako ku muntu, tottanga ku muntu oba tobbangako ku ttaka, tebagenda kukuwa kadi mu NRM. That is how it is. Kuba ttaka, kutta abantu, NRM na kulya nguzi. Gwe kati genda olabe gundi bakiyita batya balengera bagamba ki nti mu NRM zezo quality zaabwe babayita nti no temwasoma. Ndagayo candidate omu gwe badropinze mu NUP vetting process olw'okuba talina bisanyizo nti yasoma. Mu DP candidate waabwe gwe baleese Beatrice Namayanja ku kifo ky'oba meya candidate bamudropinze. Do you know why she was dropped? Talina bisanyizo. Naye ekibiina kya DP ekimaze wano emyaka egisukka mu 7 nekibanga tekisobola naku ironinga out akantu akatininyaako okulaba omuntu ono baddala yasoma oba teyasoma. Ekyo nakyo kyabalemye. Ekyaffe gwe tewali n'omu yaggiddwamu lwakuba nti nno omuntu ono teyakola ki, teyasoma oba teyakola so and so. So nolaba nti nno quality ebadde ya waggulu nnyo. Akakungunta, the bar has been so high, the bar was so high. Baba agisetinze waggulu nnyo omuntu okuba nga ayiseemu. Bebadde waggulu nnyo, competition ebadde very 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 stiff. So nze nebazanya abantu abavaayo ne bagamba Kyagulanyi nti abasajja abo baagala kukozesa kufunirako bifo. Kakati ababadde boogera ekyo twagala nammwe mujje mukitulage. Singa NUP yavuddeyo neronda bakatongole omutongole, neronda baganda wange Mathias Walukagga, neronda baani abo bonna abayimbi, bandivuddeyo abantu ne bagamba nti Bobi Wine alonda bantu banne bano, bantu banne bakyalibe yakolanga nabo yayimbanga nabo. Ekyo nakyo ne bakikuba ne bakiteeka ku ttaka. Nti actually kyatuuse kiseera nga oba ng'oli muyimbi ng'ozze ng'oyagala kuyitira ku ekyo, ng'oli muyimbi oba ng'oli celebrity, nga kiyinza okukuleetera okuba nga toweebwa card. It was actually a disadvantage to be a celebrity oba to be a musician, to put that on your CV. It would have been a disadvantage. Okuba nti no, this celebrity, the radio host, the TV host, that was a very big disadvantage. Kazi nzireeta bano batwakola ki? Chobola bejjo nandala mafabi yabadde nti the problem with the people is ebibiina bino ebyenjawulo is how good these people have handled the biggest test. Eno yebadde biggest test ku survival ya NUP. This is the biggest test for the survival of Bobi Wine politics ne NUP ng'ekibiina. It is. It has been the biggest test. Kuba obanga tusobola ku handling Kampala, especially Kampala, because it is highly competitive over Central region, then kibadde kigenda kutuleetera obuzibu bw'amaanyi. Eno yebadde biggest test
Binebya Museveni byonna mubi. Those are not tests. Let me tell you, opposing Museveni is easy because he's a unifying enemy. Opposing people power is easy. Anyone can stand in NRM now opposing people power. Yeah? Those are easy tasks. But the hardest of tasks is how you handle your internal processes. Because people slaughter to how? This is what people expected. They expected violence in NUP. They expected yokwemula okwawagulu. Chovola banze, I'm not of the school of thought. Egamba nti if mubanga muli mu kibiina kye kimu, teweetaaga kukuba munno busa. Kutandika kumwogerera nti oyo talina kyakoledde pate, oyo mubi nnyo, oyo talina kyamanyi, oyo simanyi biki, oyo mbega, oyo biki. Omuntu kasitaba nga zze n'ajoininga pate ne yeenyigira mu internal process eyo credit. Because some people would rather not engage in the internal processes. Others will take the card, then afterwards they declare nti bo bakivuddemu. So kakati omuntu we mubanga mu campaigning, you should just campaign. For me, I can do better, but not just making allegations. Inti ono mbega ono yabba kino ono kimanyi kino ono tasobola ono asobola ono biki. No. There it gets so bad. Chovolaba ebya Sashe Misherule ne Sodo okakana abantu bekubye abantu besse returning officer bamukubye ebyembale kakati oyo mwana n'agamba mwenda n'abalimba imbu politics is a game of high stakes. Politics, the reason as to why NRM people waliwo argument ya NRM gye bakola nti the reason as to why why people are fighting so much in NRM is because politics is a game of high stakes. Okay. And secondly, most people being a candidate in NRM, people know the NRM, when you become a candidate in NRM, you are 100% sure that you are going to win in most of these positions. Okay. And so that is why people are slaughtering each other and killing each other. Okay. But on the other hand, all right. But on the other hand, people power has proved that yes, politics is a game of high stakes, but it doesn't have to be violent. You can still win. You can still win. It can still be highly competitive without being violent. Kati tuteba kyagala webana banti people power yo teri violent lwaki tebayiye musayi lwaki tebevumye lwaki tebekubye bana abatasoma abanyuwe enjaga bana abavubuka kikinyo lwaki bana wabewa akabi nnyo wabewa akabi kaganye. It has failed because most people know it has been very wobango yogera ku high stakes gwegendo obuze Alan Sewanyana. How would you take Alan Sewanyana through to Guni? Gwebuza bano ba MPs bonna. Buza ba mukulu Sempera Chigos. Buza mukulu Kasibante Moses. Babuze. And these are people who are opposition undoubtedly. Tuinza kubusa opposition yawe mitima. That is how high the stakes are. That is how high the stakes are. Trust me, mwechemukozo olwalero ab'NUP, you should be very proud. Aba people power chemukozo olwalero, you should be very proud. Kuba mu create ze chetuita blueprint egenda okuba nti nno kwe balondera ba candidates oba kwe balondera ba flag bearers ab'ebibiina ebyenjawulo. You have actually brought about a solution to violence in political internal processes. Because it would be easier for Tambo Doi to sit back. Nagamba nti abantu bono babanga bebakozeze violence mu political mu kamyufu kafeka na KNRM. What should happen should be nti gwe sasi abantu bo tetugenda kuba you have been disqualified because of violence. But in NRM you can't even disqualify someone because of violence. You cannot disqualify someone because of violence in NRM. Why? Just a minute, guys.
So, all political analysts, no political analyst ever predicted this. Tell your politician, yaba mujja okulaba bonna bajja kuwoza buli NUP we scoringa. Mumanyi debate ze batandika mukakati akaluko oba meya wa Kampala. Lwaki ebibiina by'ebyobufuzi birwanagana wakati why are there intra-party fights? Why can't they just sit down and discuss how NUP has handled its vetting process? And I want to see that topic. Should this be adopted by other political parties? Because we have led the way. We have showed them how things are done. We have changed the trend of politics. Chibajja okuwa omutwe Bebe Gundi Buchamani yalwanye ne Rocky Giant. Chibajja okuwa omutwe lwaki ebibiina by'obufuzi birwanagana. Because these people will never appreciate anything good even if we do any art. Tewali kintu kye bajja ku appreciating NUP kyekoze. They will never. Be it NRM, be it FDC, be it DP. Recently, Chibalama, Reavayo, Nagama Chechivina agenda chitujako. I was watching the front line. I was actually disappointed in people like Norbert Mao. Norbert Mao as a person about them of politics. Yanu that's taken an aganti. A chintu Chibalama chakola is not right. But it's just like most of these people. It's just like most of these people were actually wishing bad luck that Chibalama's party should be taken. That Chibalama's party a day you watch Chibalama. I even saw Omukura Wajiki do and go Dongoto. Odongoto na agamba inti Bobby Wine, you should go and look at this case simanyi so and so fast and so and so. If you swear to affidavits, the other affidavit simanyi ebesangula affidavit yeno. So Honorable Chagulanyi gwending agamba Senyonyi look into that. Radio stations, TV stations have orchestrated a strategy where they bring Joel Senyonyi and put him among a bunch of wolves to make sure that they eat him alive. Chovola nejo era mukuru gundi na ichi bamukoze Rubongoya. They get a bunch of wolves and get this sheep and they put it in the middle so that they can devour him. Buli omwa kwate wa kwata. I was happy for what Matembe said. I cannot sigana criticism. Sigana criticism wabanga bajikole the NUP. Look here, NUP. We really appreciate the job you've done. You guys have done a good job, but you watch out for this. And that is why, to some extent, I would stand with ANT. Because people in ANT, they have not attacked people power. They have not attacked us. People in JEMA, they have not attacked us. But let me tell you one thing. Whenever you break your bridges, make sure, or when you get on the other end, time will come when you will have to come back on this other end. So when you break that bridge, you cannot make it to the other end. That's it. So what these people are looking for is how can they not see this? Inti Museveni is actually playing his tricks against against Honorable Kyagulanyi. How can they not see this is not going anywhere? Of recent 2, 3 or 4 days back, baloya bagundi omusango baguvuddemu ababadde bawuliriza oyo musajja yanyoyo Chibalama. Some of them are now leaving the case, and by next week they are going to make a verdict. And tell me how that verdict is going to come out, and what will these people say? The Mwendas of this world, the Maos of this world, and this other gentleman Odongoto, what will they say? They will not say a word. Olw'ensonga strategy eyinti mwe mubalaga nti si b'amaanyi, mwe mubalaga nti tebalina kye bali. Era gundi yavaayo n'agamba besides Mandala Matfabi waliwo omukazi ono gwe bayita Salamu Musumba. I think Bawe yowe n'arem. Salamu Musumba, after Mandala Matfabi, Salamu Musumba is one of bebamu ku bantu abakyasinze okuba okay, I don't know. Naye Salamu Musumba nga bamulabala Musumba yagamba ne Mao naseka Mao lyakola wenti ndako akatebe kange kalina obuzibu. Kimao kyagamba
I was seated on TV at home. Then I watched this guy called Chibalama. And I saw people launching a party and Chibalama on the side. And I was like, why did they really got this guy? I didn't know where they got this guy. And I'm like, let me just wait and fold my hands and see. Ngakudala. Musumba nagamba. India, people power is now gone. NUP is now done. It's done. Everything, NUP. Those people, bawede, bagenze. Kakati, webaba komya ku frontline. Tebayinza kakati komaone bababuuza nti bannaye luliye mwayogera ku Kibalama ate kati kiri kitya. Didn't you foresee this? Mwengaba, what is the role of analysts? Why should we bring you on a TV talk show? Why should we talk TV talk show, radio talk show? Is to make an analysis. But wokola analysis, you have to see two sides of the coin. Shegera. Ni not gwenola bya danti Bobby Wine yakola ensobi so si Museveni. Kwe gamba waliyo yagala nti Bobby Wine ajja abere under Norbert Mao. But just imagine if I told this was Norbert Mao nga yali mu ngato za Kibalama. That is why I love Kibalama very much. Byonna yabikola agenze mwenda ali mu biki. Thank you very much. Bye bye Mr. Kibalama. Tunasinkana naye watukolera ekintu ekisinga okuba ekyamaanyi ennyo. Ndiwakwata ekibiina n'okitukwasa buli kimu n'okikola mu mateeka. Okikola mu mateeka. Ekyo kyokka kye twali tukwagaza. We shouldn't cry about Kibalama. We shouldn't even mourn. Kuba omulimu gwa Kibalama gwaggwa. For heaven's sake, the guy is 60 years old. Ayinza okuba alina sukaali we. Omulimu gwe gwaggwa. But just imagine if that was a bad one. Sorry, if that was Mukulu Mao. Nga yali mu point. Yakutadde mu figure, mu gundi eyo. Just imagine if that was Gundi. Banabefu this in Andalama Fabian team. Nga bakutadde awo. What would have happened? So ladies and gentlemen, I'm very happy ku process NUPJSM okuvetinga abantu era strategy eno gitukozesezza okuba nti tuvetinga abantu to set in the president to create in the blueprint ebibiina ebirala kwe birina okulabira era n'abo ababadde badawutinga capability y'ekibiina n'obukulembeze bwa Kyagulanyi Ssentamu nga people power wa Bobby Wine kikulaze nti no is a person who is capable, is a person who can manage. Because cause process eno nga tayiye yadde n'omusaayi Muya Museveni abenganda battingana bali mu kwettingana o nanyini kakiiko k'ebyokulonda baagala kumujisaawo ku ekifo baagala kimujjako nanyini kakiiko k'ebyokulonda Tanga Odoyi bamugambye ekifo akite. There is how far things are. Ene wamwe sinawira we nga mugamba nakulira akakiiko ka vetting Mase Walukamba alikulire. Era mu balaba bonna bambye abajja nga bakaba banzibye I understand. I know. Abantu abamukume mukoze biki te oli gwe balonze tekitegeeza nti nno nti te owe babanga balonze oli tekitegeeza nti gwe oli munafu. Nawe oli w'amaanyi. Because this is a democratic process. And on a democratic process, by the way, because most people think democracy is just all about sitting, then in the mulonda, the mokuba kaloro. That's not democracy is not all about that. Because democracy varies at different levels. Democracy is not all about voting. It's all about accountability. Because it's all about accountability. Mulimu accountability mu democracy, like you have to be accountable for your actions. Now when tunakulonda na ingati tukufudda accountable for your actions, then democracy doesn't mean anything. Because most people are saying that we are just appointing. This is not appointing. Abamu nabalabe bavayo nti kakati NUP efudde kati it is sort of a dictatorship. Engeri gye balondamu ababaka. There is no element of dictatorship. Toina wulaba mukono gwa Kyagulanyi nti wano wegusonze ne gugamba nti oyo mumuwe ono temumuwa. Look here, in Zimbabwe, akalulu akakagwa between Shodo and Shashi Mutevile, you really see the hand of Museveni punishing Sam Kutesa, sending a message to him that I'm barring Kutesa politically. I'm barring Kutesa's influence. I do not want to see him anywhere else. And it took Museveni's brother to come and uproot Kutesa.
n'emirandira gye gyonna mu constituency Kuteesa wali omugamba wali ayinza okudda ku I mean what would you say about Kuteesa Nzimane kifuula Kuteesa ow'amaanyi kyekyokuba nti nabadde nga mu parliament ng'alina constituency ng'agi orderlinga kati tekyalina constituency abadde amanyi ajja kuyitiranga muwala we naye taliiwo kati all that power is gone cause takyalina bantu kati wabanga talina bantu kitegeeza nti no it is easier to handle him mwe mulinde gye mujja maaso awo Kuteesa mujja mulala newankubadde yawasa mu family ya Museveni ekikwatagana ne power tazannya newankubadde nti ono yamutego yawasa muwala we Muhozgo yawasa bla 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 kakati waliwo blog omu gwe nalaba nga agamba akakalulu kesemba bulenze nakamaze blogger ng'ayogera ng'awana ebyobufuzi byabisomerawa akakalulu kesemba bule ffe tukawedde dda kakati mwe kambawo example nga blogger wagamba omu brother wa Museveni omulala Museveni amuyita father in law oba sezaala we ate omuwala oyo eyafumbirwa mu maka ga Museveni omuwala oyo ono ayeesimbyewo shasi mulongo we ate jjukira Muhoozi olwo abigatirira nti simanyi Muhoozi kakati ali ku saidi yono simanyi biki ng'alinga agamba nti shasi yagenda okulya akalulu naye bloga Museveni waliwo ebifo ebimu ebitakaatibwako mu NRM for example ekya gundi oyo musiraamu oyo gwe bayita mwerabidde erinnya Kigongo kakati abanenaremu abasinga bakitegeera Museveni wabanga yakuteeka katebe nga takyayagala kwogera naawe takwata simu zo weesimbe ku Kigongo buli akamyufu we katuuka Museveni wabanga akyayagala Kigongo ajja kulemesa omuntu yenna okwesimba ku kifo ekyo ajja mutuuza amugambe nnewo ekifo ekyo kirekere Kigongo naye wabanga akooye Kigongo ajja muleetera a worthwhile candidate amumusimbeko ekyo bakijjewo kyekyagwa kwa Mama Mbabazi era Mama Mbabazi okakkana bamuteeka wakasula lumumba Mbabazi ne bamusuula naye nga Ahmed Mbayo wali oyinza okumala gamusuula just like that kakati ne Kuteesa naye ebyobufuzi bye naye birabika tugenda kuzingako ebitabo tugambe wasalamu it took Museveni's brother to bring him on board Museveni watuukira omuteekako brother wait let me tell you Sodo tayinza okujja mu kalulu nga tamaze kwebuuza ku Museveni this was a strategy egati genda simbewo nti look by all means kitegeera Kuteesa constituency agitegeera Kuteesa constituency agibadde muje badde asobola okulya akalulu ako naye kakati Sodo naye najja nga tulina okusuula Kuteesa vewo look here Kuteesa afuuse liability in Museveni's government ku bintu Kuteesa byakoze Museveni abadde tayinza musonyiwa yamukuteeta n'amuteeka mu skando zino eza John Ho omuchina eyabba ssente Kuteesa n'akwata ekyo mu $5,000 n'agireetera muzeeyi wagireetera muzeeyi ne bamukuba mawulire n'afuuka ekyokusekererwa ku nsi for over 3 years kati abadde talinnya mu America olwa Patrick Ho emisango egyo mwe mugyerabidde mwe mulowooza Museveni yali asirise he wasn't quiet naye yamugamba kankulinde wa mukoona n'amuleka mu kifo kye kya Ministry of Health because of ebyo ekya Foreign Affairs kati nga ne Kuteesa naye abalampikize adda wali but still things kuba Kuteesa yakitegeera naga you know what let me take myself out of the public political life eri public kandete muwala wange atambuze ebintu byange birala bigende maaso because like it or not Magnitsky anytime egenda kwata Kuteesa ajja kuba takyasobola kuba because look here the reason ekyakubisa Kayihura Magnitsky basooka kumujjako na kuba IGP musajja wa Museveni akitegedde nti Kayihura bamunyoonya bamwagala Abamerika bamwagala agamba you know what Kayihura ono alabika afuuse liability Kayihura nga yakola mu kalulu ka 2016 n'agamba you know what mukuba akatebe muteekeko ebyabanyarwanda bla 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 so that bali we bajja omukwata talina protection yonna kakati Abamerika we bajja okukwata Kayihura with the Magnitsky Act Kayihura yayita kyalina kifo kya IGP yayita he was a nobody nga talina title yonna bang he was buried just like that kati ne Kuteesa mujjukira abadde UN Museveni yamulobingira n'amufuula UN Secretary General wamufuula UN Secretary General n'abakuliyetinga scandal ekyasinza okubeerawo mu UN
the biggest political scandal. Ekyokuba nti no oyo Sebaguzi omusajja yali akyasinze okutambuza enguzi y'Abachina mu nsi yonna Patrick Ho n'agenda Djibouti n'ajja ne Uganda ng'agenda agulirira abakulembeze okubanga bamuwa concessions n'ebintu ebyenjawulo. Kakati Kuteesa we yali mu kifo ekyo eky'amaanyi ennyo n'ali enguzi eyo nekiwa image embi eri government ya Museveni ne President Museveni. Because Museveni yagenza okulaba nti Kuteesa kakati ayina liabilities nyingi nnyo, corruption scandals nyingi nnyo mu Uganda. Kakati corruption bamu exporting ne bamutwala even outside Uganda. So Kuteesa had to go. Kuteesa had to go. And how was the best way to take him out? Well, Alese Muwala went, yeah. Well, Muwala went, cause look here, she would be the perfect replacement. Shassy Mushelule is the perfect replacement for Sam Kuteesa. Because she's a twin sister to the wife of Muhoozi Kainerugaba, who is married to, who is the son of Museveni. Why would Museveni kuranisa Kuteesa in Zimbabwe? Because Kuteesa is a liability. So kakati nechituukao, and then Museveni was like, you know what? Sodo gendo mujeyo. Sodo was a gun for hire. Kakati chinechitegeza, because the things are very interesting. Nechiletera gundi obuzibu. Oyo mwana wa moyo musajja Tango Odoi, because Tango Odoi tamanyi what to do. He doesn't know, should I stay with Kuteesa abanye achaga ino batagayina, or should I stay with Sodo? You know kakana Kuteesa nagamba, you know what, I mean Tanga nagamba, you know what, Museveni chayagala, what Museveni wants I will do. Nakola Museveni chiyabadde ayagala Sodo naayitawo. That was the battle. Because Museveni would have sat down, singa yabadde akyayagala Kuteesa ne legacy ye okubanga esigala mu NRM regime, yabadde akyasobola okugamba Sodo to stand down. Namugamba Sodo akalulu kalekere Sashi. Bamuhoozi Kainerugaba bonna bandi badde bagamba Sashi mulekere akalulu. Remember, when Sashi Mushelule came out, n'alangirira nti n'agenda kwesimbawo ku Zimbabwe, omuntu eyasookera ddala ogenda omucampaigningira in Zimbabwe yali Muhoozi Kainerugaba. N'agamba naye Sashi mumanyi for a long time, please vote for Sashi. So meaning that Muhoozi went against his uncle. This means that Muhoozi is not in the loop of what his father is trying to do. Muhoozi ne sister we bagenda ne bakampainingira Sashi. So, literally, Museveni defeated Muhoozi, he defeated his own first. In fact, Museveni defeated himself. Well, his interests preceded. So, Manatero Marinza. Today, when you pay, inti okuleka ebifo ebimu ate kababuulire ne chairman Nyanzi singa yabadde alina omuntu amwesimbyeko naye yabadde tajja kuyitawo. Trust me. Lwaki yabadde talina muntu amwesimbyeko? The worst thing to be in that election akamyufu ka voting kyekyokuba nti olinako Bobi Wine Oluganda, oli muyimbi, oli celebrity, oli TV personality. That would have been the worst. Nende kitegeeza nti n'abantu bano babadde tebali capable. Ebisanyuzo babadde babina nga balina capable. Unlike in NRM, where being a relative to the president is an advantage. Where being a relative to the president chikwongera obululu, chikwongera stature, chikwongera your chances of being given the flag. In NUP, it is the complete opposite. If you are anywhere related, or if you are in the same profession as Honorable Kyagulanyi himself, your chances are actually diminished. That is why you see people like Chameleon didn't make it. Ye muntu yekka gwe mmanyi eyaggyiddwamu olw'ebiwandiiko bye. Abasigadde bonna ebiwandiiko byabwe biri mulaala. Only Chameleon. Shwida, do you think you will just come out organite banayenze Geoffrey Rutaya? Okay, Geoffrey Rutaya yayiseyo. Dr. Hildeman, they have been doing the work on the ground.
babadde bakola emirimu gyabwe, and it has been a stiff competition. Kibadde very tight. Tewali muntu ayiseewo with overwhelming okuleka nga oli abadde unopposed, like people like the Shamimu Malendes, people like the Freddy Nyazis, and so on and so forth. And if these people didn't have the qualification, wallahi babadde bagenda bakansolinga banyonye omuntu omulala jjo twala ebifo ebyo. If they didn't have the qualifications, but they didn't have anyone to compare them to. Because tujja tunuira ebiwandiiko biina tojja tuswaza inti onyonyi tugenda kusooka tuwangula akalulu ate tudde mu kkooti tulwane ogw'ebitabo byo muwasoma tewasoma. You don't need to do that. Ebyo muba mulina obisootingira wano ewatandikirwa. Naye buli omuddawo muzze mu makooti buli kaseera muli mu makooti wasoma tewasomwa, olina birth certificate togiyina oba ogenda kumala budde. So ekya bano abaana bonna ba Jacob Omutuse, Kaliva Ganagala, biki kyobola, these people, they think that they are very popular. They think nti bamaanyi. They think they are above anyone. Bobi Wine ekintu kyakizizaayo ku muntu wa wansi. Kyobola bano abantu nga Segirinya kakati bafuna position naga nti Segirinya tukwasiza flag. I might have my own good muyinza okuba abamu muyina reservations about Segirinya on competence na biki, but still on the other hand ebisanyiza abina. That is why he managed to get the flag. Naye Segirinya his wobanga onyonya muntu wa wansi mu NUP, you cannot look further than anyone as muntu wa wansi as Segirinya Muhammad. Gwendagayo candidate omu mu NRM gwosobola okuleeta ku table nga aina stature nga yawangudde akamyufu stature eringa eya Segirinya Muhammad taliyo. Kino kitegeeza nti eno yonna narrative vetting process NUP gyekozesezza ejjeewo bino ebyokuba nti ono yasinga ssente ajja genda agulirira abalonzi, ono yasinga amaanyi yasinga emmundu ajja genda atiisetiisa abalonzi, ono yasinga kino ajja genda akikozese. Ebyo byonna biba tebimweyimirira. Teri muntu yalondeddwa lwakuba ayina ssente nnyingi. Mundageyo omu. Show me one person eyalondeddwa because they have too much money. None. Teri yalondeddwa lwakuba ayina ssente mpitirivu. Kakati wokwata eno style gye twakutte ne tugiteeka ne tugikozesa, wogiteeka mu bibiina ebirala oba NRM oba FDC oba biki, baba basobola bafuna ba candidates abalungi. Bakope fe tubawadde blueprint bya bwerere, amagezi ga bwerere. Kitegeeza nti akamyufu k'NRM tekagenda kubaka ssente mpitirivu, tekagenda kubaamu ssente nnyingi. Nti wabanga Segirinya naye aba asobola okufuna flag takozesezza ssente. Naye mu NRM okufuna akalulu gwendaga Segirinya wawe yagenze nga agaba empale, ndaga Bubeka Kawalia wawe yagenze ng'awa abantu ssente, ndaga David Serukenya we yagenze ng'agulirira abalonzi ab'ekibiina kye NUP bamulonde. Nowhere. NRM Sashi yali agaba mpale nikas ng'azigabira bakazi abribinga. Ono simanyi ye Katashumbwa ye yakwatanga mu lunyine bagenda nga bagaba ssente. Gwendaga walabiye ebintu bino byonna ebiswaza political processes tebyalabiseko mu people tebiralabikako mu NUP. Ekyo kiruma abantu. Tewali yalondedda lwalinnya. Singa twali tunyonya b'amannya bakamiliyoni be bandibadde ku top of the list. Look here guys, wobanga onoonya muntu walinnya toyinza ku looking further than chameleon. Onoonya linnya Katongole omutongole over 20 years ali ku radio ne TV. Naye abaana bafunye flags tebatadde myade n'ekikumi, era oyo yenna omuntu akwata ssente n'agulirira processes zaffe n'agulirira enteekateeka zaffe ze tukozesa okusunsula ababaka, omuntu oyo aba ayina kummibwa kalulu there and then kuba aba aguliridde abalonzi. Naye abalonzi okugulirirwa mu NRM kitandikira mu primaries. Ekyo tukinogedde eddagala. Tugenda kugulirira kakiiko, ogenda kagulirirawo ate baba akakiiko si bwe ntabaali awo tebafuna ssente nnyingi.
ate tewali guarantee the next 5 years we bagenda okubeera kakiiko. Wano we twebaliza abantu bonna abalina kye baataddemu okulaba nga mukola ekintu ekifaanana wekiti. I mean, this is intelligence. This is mature politics to the highest level. The people power yo teriiwo kukozesa fujjo, teriiwo kulumya muntu yenna. Eri peaceful. If you're looking for peace, that is what people power is all about. Sorry, NUP is all about. Peaceful people. No vulgarity. Nene nabamuganyira ze Stella Nyanzi avuma mubannange akamyufu ka people power engeri gye balonza abantu ndaga bwana ye mutulage mubabagambe balete evidence nti abantu be balonza sibe bado wait a minute go FDC oyina abantu boyagala nonde gwayagala okusalirawo abantu be banonda mulwaki abantu tebasimbye mu mugongo. Look here. Tetugenda kusimba mugongo. Okusimba mugongo kuli violent. Kuli riddled with corruption. Kuli riddled with the tensions are so high. Abantu bagenda okuva mu kamyufu, instead of being friends, now they are more enemies than even when they enter their kamyufu. Most people, they complain more about the electoral commission of a particular party. More than na kamyufu. Go watch them when you ping abantu bagamba. Ja akakamyufu ke UP sigenda kayingiramu. Akamyufu already abantu bali biased bichi. Teri yakyogedde. Kuba usinga yabakyogera yandibadde yekka. Era abantu bandi mugambye kwate empale z'otambula ogende. Kyemuva mulaba abantu nga Stella Nyanzi kisinga omulumo okimanyi. Stella Nyanzi mwamukwasa ye muntu yekka yakwata ebipapula bye bya FDC n'abireeta ku People Power Secretariat nti bamuwe kaadi. Obusiru we wamala obireeta ate n'atandika okuvuma FD n'atandika okuvuma People Power ne NUP simanyi nappi bonna n'abawemula n'abavuma nga amaze okukwata ebipapula bye n'abireeta. Look here ladies and gentlemen, singa Stella Nyanzi yali azze mu NUP n'atujoininga ne tubateeka kakungunte ye ne Shamim Malende, golowooza Stella Nyanzi yabadde talina chance eyakalolwako? Twandibadde tetulina joint candidate. Bannange mwe mubala muti ebyobufuzi. Kankubuulire, Shamim Malende would have been happy to live for Stella Nyanzi. Stella Nyanzi teyabala Kampala agenda kulibwa NUP. The wave is here. It's here to sweep. Naye gwogeze mu FDC mukakati aze n'ogusumuluzo gwogunene bamusole naye okubeera dokita tekitegeeza nti nowala najja n'obugoma bwe enkamooca n'akuba obugoma kumbe bamubaza kafu ne bamubukisa akataka n'aleeta ebipapula bye kati ebipapula bye yazzeeyo okubirabako. Stella Nyanzi twabadde tuveetinga nga tewazze kuveetinga. Lwaki tewazze kuveetinga gwe nga yateekayo ebipapula bye olaba bakuleeta ebipapula ate n'atandika otuvuma musimanyi nappi awalambye Kyagulanyi teyasoma Kyagulanyi alimba tumukwasa tutya obukulembeze isa kibi. Singa kati Shamim Malende wamukubye ku kaadi Stella singa gwayina kaadi ate kaadi yo FDC teyandikontestinze. Kankubuulire Stella Nyanzi gwabadde Allah nze singa nali Stella Nyanzi wano kukyova wano nabadde nkibalira nti nkibalaba nti NUP kale yagala kuleeta Shamim Malende. Aba NUP bakyanjagala sinnabavuma. Lwaki sigenda mu NUP mwennyini nenwana ne Malende? Kangende mu NUP nwane ne Malende kuba Malende ajja kuweebwa bayinza omutwala mu administration akole more of administrative work bamuconvince nga agende ku ekyo then nze bankwate banteeke ku kyobwa Kampala. We banteeka ku kyobwa Kampala kitegeeza nti mu FDC batalina candidate mulala gwegenda kuleeta w'amaanyi nga nze. Kitegeeza Shamim mba mukubidde eno n'atawakkala then nze wano nenzija wano bano abalala simanyi bamuwonge baani abo tebasobola because weevu eri abo tebasobola. So kakati bano bonna abalala oba bakubye kati oba you have eliminated your biggest competitor technically in a very smart way. Naye FDC yamusiba akaveera ku maaso ye n'atakiraba.
n'akwata cards zibiri mwagenze newunyera okwewunya ati lwaki banandala mafabi ba secretary general bamukkiriza okwata card najja agisabe mu people power ate n'asigala nga ate akyali mu FDC ekyokusaba obusabi card mu people power kyali kimugobesa mu FDC Ssenyanzi teyabala yabadde ajja n'alwanirira kadi NUP mu NUP balabalala nga baavaayo bonna mu FDC ne DP FDC ino obuzibu abantu bamu oba it is a cult oba kiki Besigye ng'omuntu nze simuyinaako buzibu. He's a very good human being. I love him to death. Like simuwulirako ng'avuma Kyagulanyi. Kyagulanyi simuwulirako ng'avuma Bobi Wine. Abantu abasinga respect mu FDC. Oli kasitaba nga tavuma bantu ba NUP, tavuma bantu ba people power. I respect those people. That is why I respect people like Ssemujju Nganda. Shegera. Nti tavuma ko Bobi Wine, tavuma ko gundi NUP ne people power. Tatuvuma simu ya honga akuvuma nga muri yati oboy amuri yati boy alinga rwandiga for LC1 ye buli wabeera yagala kuvuma people power yagala kuvuma nupo na bichi. They are always abusing us, which is okay. Buli kasera baba batuvuma, which is fine. Ochiwulira naye gundi oyo Stella Nyanzi kati naye yali pira kati yomu kubasinga okuvuma aba NUP kyemuva mulaba nti process yabalumye nnyo eyokuba nti process yabadde abantu abatandinga apo okuba vetinga bangi abantu abateekayo kusaba kwabwe FDC yatuuka okwongeza weeks 2 neyongezayo weeks eyokusatu neyongezayo week eyokuna nga bakandidate tebajja bakandidate nga tebajja ne bongezayo okuba emirundi 3 nga buli kaseera bongezayo ngamba naye Ssemujju Nganda kiki muganda wange lwaki totegeera kintu ngeri gye kitambula mwemweka mwemubulako mulwaki omusajja abakwasa ekintu kulasting ekintu kyonna kimaze okuyiika ba ingredient ekintu bamaze okukiryamu bafunye trips bafunye connections kakati bakikutte bakikanyugidde muddabirize nze singa ndi Lukwago kuba kakati Lukwago yegundi ye biggest player waabwe wemba Lukwago manyi kyenkola nchikwate ekibina nenga because if Lukwago kakati singa Lukwago takyali muntu Elizabeth nebamugamba gwe genda okole kyonna kyoyagala the biggest problem Lukwago gye yakola kwe kuyingira ekibina nga talina ba allies. Meaning that decision yonna gy'anaakola eyinza okubeera unpopular. Buli bw'oyingira ekibiina nga tolina bakugoberedde kuyingira mmeeyo omulamba. Kawalya yaleeta abantu bangi mu NUP n'okusinga Lukwago. What are you talking about? Abubakar Kawalya, speaker owa city council, gwe twakalonda emabegako. He brought more people on board in NUP more than Lord Mayor took to FDC. Look here. Ekinene nnyo Lord Mayor kye yakola kwe kuddira deputy we n'amutunda ewa Museveni. Yamutunda wabula yamuddukako n'agenda ewa Museveni. Abubakar Kawalya ne bamumma kaadi ate nga abakansala gwe baali balonze aba FDC we bamumma kaadi ne bagiwa Nyanjula Doreen olwokuba seya gundi oyo mwana Elias yali ayagala nnyo Nyanjula oba mwagaza kyo muwala oyo simanyi kwa mani Elias Lukwago musajja mufumbo. And I love Elias Lukwago, but he's a good politician, but is a politician who makes the worst mistakes and the worst moves, and that has costed his political career. By 2026 he won't be able to survive. That is if he will even make it in 2021. If he even will make it there. A good politician making the worst moves and worst mistakes. Sigamba ntino Elias alina okujja ne yeeyunga ku kibiina kya NUP. Naye n'ekyokubeera yandirese options zizenga ziri open. N'atandikira yalinga nti nze kakati ndi officially FDC. Ekyo yali talina kikola paka ng'alabye embeera engeri gy'etambula n'olekayo options open. He should have kept his gunpowder dry. Because yabadde takisuubira nti nno Nabiira bayinza omukwata ne bamuleeta. Bo balowooza nti nno tujja kukozesa Ssebaggala aggyeyo kaadi then oluvannyuma another bad political mistake Ssebaggala gye yakola gundi Elias. Lwaki mukkiriza Latifu okulangirira wano?
nga yakamala okugijjayo kaadi. Latifu asooka ayingira akalulu okwewandiisa konna kuweddeyo nga they can no longer register any mayors, then Latifu aveeyo alangirire. Toyinza kukola mistake eyo. Era bwe muba nga Latifu mwe mwamukozesa, then mwabala kafu politically. Kye baali balina okukola kyekyokugamba Latifu nti Latifu genda weewandiise nti bakuwe kaadi ya meeya mu NUP nti kale. Kakati Latifu wemala okuwa kaadi okwewandiisa kw'aba meeya kwawedde jjo. Latifu yabadde alina kuvaayo leero okulangirira nti bannange ekyoba meeya nkivuddeko nkiwadde muganda wange ono bwati ne bwati. Laba Latifu bamuwa kaadi leero enkya n'alangirira. Nabila oli Nabila mathematician. One of the best mathematicians in the world is called Isaac Newton. Now, Nabila is the Isaac Newton of politics in Uganda. Chavise. Nawe wachibale emyaka ebiri emabega Nabila which happenings. Nabila nayingira nga buli kimu kiwedde. Kati ate lukwago nabanga bakola ekintu okugezaako okulumya ekibiina ate ekintu kye bakoze kakati ate kikomyewo okubanga kigenda kuba hauntinga more. The things they did, ekintu kye bakola ne Latifu Ssebaggala, it is going to haunt, because how can you miscalculate like that? Kyobona bano abantu bonna bayita ba politicians they are all political amateurs. What a blunder. You know what Latifu is going to do? Latifu kakati bamubalire cha East Africa. Tagenda chifuna. Echa East Africa? Mugenda mulaba. Agenda kujja kuchaka wepe North Independent. Ajja agezeko okuvuganya Segirinya. Bamukuba akalulu. Ako wakavaamu agende kucha East Africa. Naye bamubire ya akalulu. Latifu binaye tumuzike mu byobufuzi bya Uganda. Good service emigulu ebiri eno Basegirinya bagundi yani oyo mwana oyo omusajja owa Kampala Central nsereko bamubalira bamuyitera flip flopper akyuka nzija kuba Kampala Kawempe North nzija kuba mayor Kawempe North mayor Kawempe North mayor Kawempe North tasalawo kakati okukakana ekifo tukimuwadde Steam yeyongedde mu party abantu party bongedde gitrustinga esawa kino ekibuuzo ekiri ku mimwa gy'Amerika kyekyokuba nti COVID-19 koza abantu abasinga mu America balonda because of policy kati batulira bagamba naye bannaye ono omusajja ono anaasobola okufuga ensi abantu kati bobuuza tuyina confidence mu musajja ono okufuga oba Joe Biden oba Donald Trump anaasobola okukomaakoma ensojjeza nti nedda nti tumugjewo. Kakati Latifu akoze mistake gye yakola within a couple of weeks ebintu byonna bikyuse. Ratings za Bobi Wine zeeyongedde, ratings za NUP zeeyongedde. Kakati agamba bannaye singa at least najja ku kya North oba singa at least nasinga ekifo kisinga saaki waayo. Feka tulindirire Latifu tusansidde nnyo okuba nti wafiiriddwa muganda wo naye katukulinde ove mu kuziika tulabe kikyozzaako. Naye mubaze buli kye mubala the opposite. Buli kye mubala the opposite happens. Buli kye mubala the opposite happens. I just don't know ani ababalira. Bayinza batyo kugamba mbu n'ogenda ku kya East Africa naye n'obikkiriza. Really? Bayinza batyo kugamba mbu ogenda ku East Africa naye n'obikkiriza Latifu. Gwe omuntu amaze mu parliament emyaka 5. Can you really trust those people? You know how competitive that position is. Ng'osuubira omaze okulya mu bantu ba people power lukwe nga be bagenda okusinga ba majority mu parliament. Obagambe muddo kakati abannaye luli ekifo kyammwe kale nakitunda naye tukole bwetuti. Naffe ffennyini n'otuvugisa akataka n'otufuula abasiru. Wakola bubi. Ate kambabuulire ekintu kino decision because ekintu Latifu kye yakola bagamba kyalimu abantu nga 2-3. Ekisooka kigambibwa nti kyalimu abasiraamu abakulu mu busiraamu batuuza Latifu ne Elias Lukwago ne bagamba Latifu mbu ekifo kirekere ne bamu convincinga ekifo akirekere
Erias Lukwago kati wamukuba tabiri eyo Latifu nakola ki Latifu nakkiriza Latifu kyatakola oba abasiraamu kye batakola yali ensobyemu kuteeseganya na kibiina so si kuteeseganya na muntu nga Latifu because the problem is nti buli woteesa ne Latifu yajja kukola kyoyagala then ekibiina kijja kukola move endala chovola banti kasita bakkiriziganya ku ekyo ne batandika amanya kakati Nabil obutandika atyo mugamba nti Nabil ekifo kibeeyewo Erias mwe mwennyini mwalina negotiations zizino because kakati muri misota mwatulunga omulundi ogusooka people are not going to accept okutulunga emirundi ebiri we cannot do the same mistake twice Nabil akalulu akayingire oba bakamukuba bakawangula bakabakube naye tagenda kuva mu kalulu Nabil kasitava mu kalulu ejja kuba bulanda ndala nnyo ejja kuba bulanda nnene Latifu would have been an easier bargaining chip twalibadde tumukozesa tumugamba nti Latifu sigalamu ogiyo sigalamu utulaba tutuusiza nga tuteeseza then tujja kulaba tukuteeka then afterwards tulabe ekyokukola nti nti kale naye gwe ne bakuwa kaadi enkya n'ovaayo gwe omuntu amaze mu politics emyaka 2 n'otamanya nti n'olina okulinda nga kati gye bamaze okukaggala akanomination tuleme kubama bacandidates balala kale n'okwata Nabil abadde Kampala Women MP n'omugulira oluggi mpozi nga mweteesa ne Nabil kati Erias Lukwago obuzibu bwalina n'olaba nti tayagala kutuula mu nteeseganya na Bobi Wine he doesn't want to appear weak kyekyokuba nti talina ba advisors balungi bamu advisinga Erias Lukwago akyatambulira ku principles segondi ze yalekawo Besigye and that is holding him back tayagala kutiisa tayagala kukanga ba Besigye loyalists omuntu eyasinga okubala mu kintu kino kyonna kyonna Betty Namboze n'abantu ba DP block bonna ekyokugamba because these people knew this is a problem sinte bavaye eri mu FDC kujja kujoininga people power olw'ensonga nti nno people power is popular but it is hard okuba nti nno culturally okay sijja kikoze ekigambo ekyo because I respect Besigye naye waliwo abantu abakuliratinze Besigye as a cult personality nti balina engeri gye bamulaba nga Katonda ate Besigye takyagala naye abantu bano bagezaako okulaga ekibiina nti no obanga tutambulira ku principles eza Besigye ng'omuntu ze creating mu kibiina kino then we shall throw you out we shall not give you a platform to speak tetujja kuwuliziganya tujja ku abantu ba Besigye bavuma abaana ba FDC abo banaye bavuma bavuma 24/7 oba tebakola tebalina mirimu gye bakola simanyi those people can abuse bavuma so kakati Erias Lukwago akizuula kati nti yazigwamu yagwa mu kinnya kakati obuzibu FDC bweyina bwe buno ekifo ekyamaanyi ennyo kye balina mu byobufuzi bya Uganda kye bagenda okuteekako candidate agenda okusinga okuba ow'amaanyi kifo kya bwammeeya wa Kampala kakati FDC kasito kijjako mmeeya wa Kampala ebeegera sigazaaki Besigye bagenda gundi Erias abagenda kufuuka nga Biriggwa ng'atambula n'abuli yati oboyi mu VX yaabwe bagenda banyonya akalulu k'oba president Lukwago gwe omusajja gwe twali tukkiririzaamu tetugamba nti Lukwago takoze Lukwago akoze naye mistakes z'abala nfu we just imagine a card just imagine NUP nga wano oyina Erias Lukwago oyina Betty Namboze Medadi Lubega Sseggona Asumani basalirwa I understand nti ye kale of course president w'ekibiina biki naye era omulaba nti ayagala nnyo akolagana nnyo naffe you see that wano oyina Zedriga oyina Louis Rubongoya oyina n'Abagabe Flavia gweba owulira ttiimu nga ttiimu kyekyo oyina Nambeshe wali naye kakati ogenze mu FDC gwe mugezi naye ate engeri obanga oli mugezi nga boolimu bonna bakataala kankubuulire naawe ogenda fuuka kataala ze decisions zogenda okukola embi Muwanga Kivumbi ali ku side wali naye kakati wali oli mu FDC muganda waffe wano olina FDC oli mu FDC wano olina Nannyinizo Naalongo Stella Nyanza akuli ku bbali wano omugezi omulala yekka gw'olinamu ye Ssemujunganda kakati walina obeera ne Munyagwa Mubaraka Mugati gwa Bata
Wira amanya ono mugati gwa butter feno tulina ba Mr Updates kana just compare ono ye mugati gwa butter sigama tino mugati obagusharinga n'abantu banne mu constituency constituency ya utaina jaji ya oya Mr Update sajja kuwa update in real time ng'ekintu which happening na contributing mugati gwa butter gwe Elias Lukwago wadde otya ku mbeera eno ey'okuba nti nno you are lowered to the level ey'okuba nti otambula n'emigaati gya butter n'otambula n'omuntu professor akyasiza okuwemula mu Eastern Central Africa Stella Nyanzi be bantu b'otambula nabo omuntu yekayinga omugezi gwendabayo ye musajja oyo ye Ssemujunganda era Ssemujunganda tumuta kuba omuteera owedde ate kigenda okujjumala enviiri ku mutwe kyekya Ssemujunganda okugamba waayi awanyi waawo nange ngenze mwene UP tyeri UP banaye tutuule ku mmeeza kandi gyeti mumugjeeyo nyingire nti kale jangu tuteese tulabe kasita tujjeyo mu Ssemujunganda Elias agenda kisigala mu kyokka yekka asigale in the other one is a boys club boys club y'abavubuka basijuyi mugati gwa butter simanyi baanyabo Stella Nyanzi babeerawo ne bazina amazina ag'obuwemu nga balina engeri gye beezina nga bazina amazina ag'obuwemu Stella Nyanzi oyo yatandise obitwalayo ebyokuzina amazina ag'obuwemu I love Stella Nyanzi naye alina okukyusamu naye nomulayira abaana ba Alanyise Wanyana awulira abaana olina ba Alanyise Wanyana olina bakazi be Bashiri Mbaziira olina ba Joyce Baagala bano ba Joyce Baagala ekikibira kyefudisi bo baali tebakiraba olina ba Joyce Ssenyonyi olina ba Louis Lubongoya ba Dr. Zedriga oli baleeta musajja eyali ansinga okuyimba karaoke ono tuba twogera Dr. Lina Zedriga yasomera Sweden n'agenda Netherlands n'asomera wano eri nga baleeta yali azinga okuzina twist n'okuyimba karaoke mu Kampala ambassador wa Swabirigwa is a good guy ambassador wa Swabirigwa I love him he's good ne record ye jaina yeyokuba nti yali asinga okuyimba karaoke mu Kampala n'okuzina twist yagamazina ge bazina abo that was his profession chobola batino bagamba and I'm not making this up chobola yeita nti yeyomu ku bantu abatandikawo ghetto ambassador Birigwa chobola Museveni amukwata waliwo n'omusajja omulala n'abaleeta n'abasponsoringa mu kalulu ka 96 against kalulu ka 98 against the late Alhaji Nassantege Sebagala ku kifo mayor because Mayor Sebagala yali ajidde ku gati ya DP eyali anti Museveni kakati Museveni n'akwata Waswabirigwa ne Christopher Yiga n'abasponsoringa bajja mu kalulu against who Sebagala n'abakuba kalulu hands down oyo bamujja mu club ng'azina mazina Birigwa nga yimba karaoke ni kakati ekibina mu kifudde ki ekibina mu kifudde ki temusobola kuholdinga bululu temina kyemusobola kukola muli awo kibina kiremeddwa okuattractinga abantu abategerekeka olaba n'abafundi n'abalemeddwa okufuna kaadi nabo tebaddukira eyo wamwe bagamba afazali katugende independent just know that things are bad that is a sign yenajogedde nnyo if you see nti n'abavudde mu people power betutawadde kaadi basazirewo okugenda independent so si kujja wamwe okufuna kaadi just know that things are so bad Kamiliyoni laba naye agaana n'agamba kangende independent okay fine ali kukyaba meya naye bano abalala bonna ba Patrico naye kakati tuleeta abantu Joel Ssenyonyi omusajja akati asoma degree mateeka akola PhD mateeka musajja yali munnamawulire yali akola ku TV NTV one of the most intelligent television stations program gyakolako seasonal programs za Spark TV simanyi sabula tugende no ne program gye yali akolako nayo ya magezi Miles Ramiti tuleta ba Joyce Baagala chief news editor NBS manyi gwe kitegeeza okubeera news editor kali ngoleta Miles Ramiti it is not bad
Miles Ramiti naye muntu. Naye abantu bamufrontinga balina ekifaananyi kye balaga eri ekibiina. Are you desperate to this extent? Really? Muli desperate to this extent? Muluzinze Namboze, muluzinze Kasibante, muluzinze bani bonna aba DP block. Ne muli pressing, ne muli pressing. Wajja Namboze otekawo Miles Ramiti. Kiwulira. Mwebale nnyo mwebale ddala okumpuliriza naye nze si wala nefu this is. I just want them bateekawo competition eri worthwhile. Like twagala competition etegeerekeka. Kuba naffe mu opposition otuuka ekiseera n'ogaa nti this is so easy. It is too easy. Things have become so easy for us in the opposition that the only blame gye balina ku NUP kyekyokuba nti nno abantu betwaleeta abantu abajoyiniza ekibiina, these are people who are looking for meal cards abagala okwenywereza before byabwe tusekiwaddeya bibiina tusekiwaddeya before kati nno bonna tubagobye. Tetubagobye naye kandi tebasobodde zifuna kati bajje wammwe ssebo bazifunye. Miles Ramiti yayita mu kamyufu ki? Stella Nyanzi kamyufu ki ke yayitamu? Mutulaga akamyufu ke bayitamu mu abaakola ak'okusimba mu mugongo. Tibakola na bumyufu. They just appointed. These people are dictators. Stella bamugamba lekerawo. Stella we yali akava mu komera. Yagamba bannange mundage president wange Kyagulanyi njagala mulabako. Stella nagamba nti wa people power. Within a twist of tongue, Stella yakyusa ebigambo. Alinga go banyigene bavuga kati wemula bavume vuma people power. Wote bavuma tugenda kujjako kadi. Wote bavuma tugenda kukola kino. Vuma Bobi Wine, vuma gundi. Vuma NUP, vuma ono, vuma oli. Mama ne wankuba doli critic mulungi. Oyise watu we wandikomye. Ekyo kati bablaming people power. Tebajja gambako nti people power. Waliwo narrative gye bagamba. NUP teina ssente. Tesobola kulwaninga kalulu. Tebalina ssente biki. Kambabuulire olaba bapulize of this internal process. Bino bemuwadde mutandike kakati nno okukkiririza mu Kyagulanyi ne people power. Because kino kye batulazeeko ate kyamaanyi nnyo. Ebyo bemuwadde muwoza akalulu ani anaakakuuma biki akalulu Bobi Wine Museveni biki. Eno organization gye balaze mu kamyufu nga tewali muntu n'omu afudde, tewali muntu n'omu gwe bayiye musaayi. You be ready for more surprises. Kubanga kakati NUP is just a party of surprise, taking people unaware nga tebategedde. Kati bino ebibiina ebirala kabisigale n'abantu baabyo. Naye tunalaba. Luli baali beegayirira Kasiita bajje bamuwe kadi ya meeya. Kasiita n'agaana. Sekitto. Abagamba waayi mundeke saagala kweyingiza mu bintu byammwe ebyo. Bali desperate. Nze sirabako kibiina kinyoonya abantu kwesimbawo. Nga kibiina kya FDC na DP. Kinyoonya abantu okwesimbawo okufaako obufi bajje balemese NUP. But all these people have failed. Abantu tebabalaba. Ate n'abali mu NUP be bakubye akalulu nabo bagamba tusigala mu NUP. Tusigala mu NUP eyo tetuddayo. Nti bannaye kakati Mao yatandise programu epya Komaweka. Mao bali boyita Komaweka. Eyo programu Komaweka ekyo kigambo tekirina linnya lya Luzungu. Lwaki oyagala okukwata Abaganda abali mu NUP oba abali mu gundi obakomyeweka mu Komaweka. Gamule byonyonya abantu abapya ali kyobola ba NUP ne mu vetting process yayo. Olaba nti no mwabaddemu element ey'okufuna abantu abapya, new faces ze bagenda okumoldinga, ze bagenda okuliriza ku values, ku objectives n'enkola ye NUP bakulenga balina omusaayi gwe NUP guli ogutafa ogw'okuyiwawo omubiri okufiirawo. Naye kakati omusajja yagambe bannange Komaweka. Lwaki tukyogera mu gundi mu Lulango oba mu Lukyoli? Lwaki mubikozesa mu Luganda? Mu Komaweka. Komaweka wabadde ogamba ani ssebo tubuulire. Wabadde ogamba ani mu Komaweka campaign yo? Mu Komaweka. Sajja alonchize campaign Komaweka ngama. N'ekigambo Komaweka kyennyini kye yakyuzinze. Lwaki yakyuzinze Komaweka? Muganda wange opia anakitegeera atya.
wano baavuma Bobi Wine twebereremu bigambo bya Luganda bigambo bya busosose twebereremu sijuyi simanyi tujja balabisa simanyi biki mbona bakyuzinga bigambo bya Luganda bibakozesa twebere mukomaweka kale tunabalaba. Thank you very much for listening to me. Mbebaza nnyo naye I'm really happy. Muna banjogera olwaleero nnyo. It is because I'm so happy on how the vetting went, on how they managed to pull this off, these political novice for just 3 years. Okole ekintu ekyo. Okole, it is not easy. It is not easy. Si kyangu. Not easy. Ekinuma media tejja kiwabudde okulaba how NUP did this. Nti bakikoze batya. Minus people like abo nabwe muyita abakabisi manyi bani bamabike bamukaku bani, they are all gone. Bakikoze batya. Why can't other people learn from NUP? Should this be the blueprint of other political parties to learn 1 or 2 things? Muvetinga abantu, because when we vet people kitegeeza nti n'ababaka betulonda bajja kubeera more accountable. Ababaka betulonda bajja kuba nti no bebo ddala ababaka abasaanidde, because as we the voters we do not get time to vet our candidates. It is the role of political institutions, it is the role of political parties to do that job for us ababa bagwa under such or under different political dispensations. If they have vetted someone and they find that this is the person who is fitting in a particular constituency, I acknowledge and I approve that the vetting panel must have put into consideration what me as a voter who believes in NUP or who believes in NRM or DP must have believed in ebintu byonna byenjagala mu mukulembeze oyo bibadde represented. Naye si bino byakeera ku majja ne babambaza ebit-shirt bye NRM ne mugenda ne musimba migongo ne mukuba obululu. Si byebyo. Look here, how much money did NUP save? Eyo nayo nja kujja topic ngero wiki yonna ngenda kusomesa kamyufu ka NUP. Esente ze twasevinze empitirivu tetwaguze bino bisaati. Bani abaguze biposta, bani abataddeyo obulango ku radio. That is how you win an election. Ekintu ekiwangula akalulu, ekintu ekiwangula abalonzi, it is not money, it is not violence, it is not popularity. Magizi nakukolerera abantu ebyo byebaagala byebalabako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musole bulungi. Bye bye.